Nkulamusizaako nnyo ng'omulabi waffe wa Nyondo Media. Amannya gange nze Nyondo Witi. Nga nkuleetedde story y'olwaleero ey'omwana omuwala andi aside wano eno atagenda kulabikira mu kamera olw'ensonga ezimu. Naye nga story ey'olwaleero egenda kukwata ku baana abali mu kiyumba. Gwe wenna omwana ali mu kiyumba naawe ali e Uganda asuubira okujja okukola kudduungu. Nkusaba mukwano otuule owulirize bulungi nnyo story eno kubanga erimu ebyokuyiga bingi, erimu ekyokuyiga ekijja okukuyamba. Omwana omuwala ndi side wano eno tayagadde kweyanjula kwogera amannya ge, naye ng'abadde ansabye story eno ngimwogerere, yaginnyumiriza naye ali aside nti bwemba waliwo weneerabiddemu anzijukizeewo. Kakati mukwano, omwana omuwala ono yategeka okujja okukola mu kiyumba ky'Omuwarabu. Bwe yatuuka okukola, yatuuka mu kiyumba, naye bwe yali ng'ajja yawulirangako ku banne nga boogera nti Abawarabu, abakyala be bakyasinza okuba n'obuzibu okusinga abaami. Ye bwe yali ng'akimanyi, kati bwe yatuuka mu kiyumba, mu kusooka tebaamuyisa bubi. Waayitawoko ku nnaku, omwami n'atandika okuba ng'aboggolera omwana omuwala ng'amuyisa bubi nnyo okusinga omukazi, ng'omukazi ate talina nnyo buzibu bw'amaanyi, naye ng'ate omusajja yalina obuzibu obususse. Olunaku lumu lwakya nga bagenda okukyala, bino bye batambula okukyala, ne bategeka omwami ng'agenda atwala abantu be. Bwe baali beeteekateeka, omukyala n'agamba omwami nti n'omukozi tetumuleka tugende naye. Munnange omwami ng'agamba omukyala nti ate kirina buzibu, mwe mugende kambatwale, omukozi kasigale ewaka ng'akwasaganya emirimu gye. Omusajja ng'atwalayo omukazi we n'abaana be, yali alina obbatwala, olwabo batuusa bw'ati. Yadduka mangu n'avuga emmotoka n'akomawo ewaka. Olwaba okutuuka ewaka nga omuwala yamusanga mu kiyungu ng'atandika okumukwatirira, atandika okumweweesa bupeeke nga yeeyogeza bulungi. Omuwala embeera n'emusobera eriwo kuba omusajja abadde nga mukambwe nnyo gy'ali. Omwana n'atandika okuba ng'amweggyako nga bwadda wano omwami bw'amulumba gy'ali ng'avaawo by'abadde akola ng'abireka ng'agenda akwasaganya ebirala. Omwami essaawa ezaatuuka okunona omukyala we n'abaana be ng'agenda abanona. Bwe yabanona n'abazza ewaka, munnange yaddamu buto mu mbeera ye eri ey'obukambwe, okukambuwalira omuwala omuyisa obubi, nga omukyala bye yandikoze ng'omusajja ate byakola ng'amuddisaamu emirimu by'abadde amalirizza ng'abimuddisaamu, ng'amucunga, ng'amuvuma, ng'amuboggolera, nga yabeera mukambwe eva naddala mu maaso g'omukyala we. Baddamu era ne bategeka olunaku lw'okukyala era ne bavaawo ewaka, era omukyala yaddamu n'amugamba batwale omukozi. Omwami n'agaana, ne bagamba bamuleke, era ne bamuleka, era yakola ekintu kye kimu kiri, n'akomawo ewaka yekka nga bali amaze obbatuusaayo, n'addamu n'akola kiri kye yakola omuwala, n'atandika okuba ng'amuweeweeta, amukiisinga, amukaka, alina by'amukaka, omuwala nga yagaana, ng'amusuubiza ebintu bingi, ng'atandika n'okumuboggolera ng'amugamba ng'amutiisatiisa, nsobola okutta, nsobola okuggyawo wano n'otambula n'oddayo e Uganda n'otadda mu nsi eno, kwegamba ng'amutiisatiisa ebintu bingi. Olunaku olwo era omuwala ng'aluyitako, ng'essaawa etuuka ng'abantu baabakomyawo ewaka, era we yakoma luli obukambwe bwe bwakoma bwe bwatandikira, ng'omuwala addamu buto era ng'amuboggolera ng'amuyisa bubi ng'akomyawo embeera ye. Omukyala waba taliiwo, omuwala amuyisa bulungi nnyo kubanga aba alina ky'ayagala, amuyisa bulungi nnyo. Omukyala bw'avaawo omukyala wabeerawo ng'olyoka olaba omusajja kye ki. Kati munnange omukazi era baddamu ne batambula n'abaana be bonna ne bavaawo ewaka.
omusajja kwoloba yakomawo anywedde eki bannange simanyi. Yatuukira ku mwana omuwala yamusanga mu kisenge kye ng'amunywereza eyo ng'amukozesa by'ayagala. Omuwala yaŋŋambye yatuuka ne ku ssaawa emutuga ng'amufoosinga. N'atuuka ekiseera n'anafuwa, omusajja n'amuleka n'akola ky'ayagala. Omuwala yatya nnyo bambi. Yateeranga naye w'omanyi nti oli mu nnyumba ya Muwarabu, tomanyi kiki kiddako, tolina b'olaba, tolina bantu bo. Omukazi bwe yadda ewaka, omuwala yatya okumugamba nti muna ekintu kyekintuuseeko ku mwami wo, nga bwe bamanyi abakyala ba wano bakambwe bitya, asobola okutta, okukola ekintu kyonna. Tasobola singisa bbaawe musango ku kiki ky'aba akoze. Munnange waayitawo ebbanga diiryo omusajja agenda okulaba n'omwana omuwala yagenda okira yakizuula nti yafuna olubutto. N'omusajja n'akitegeera nti omwana omuwala ayina olubutto. Kansubire mukwano story ngitambuza bulungi. Waliyo ekirala kyendeseeyo? Nange kyannaku nnyo. Omwami yamugamba Omuwarabu oyo nti kaageza n'aggyamu olubuto lw'omwana we asobola omukola ekintu kyonna, asobola omuttira wano eno ate n'omulambo gwe ne gutaddayo waka. Kati nga mmwe abalabi ba Nyondo Media katulinde ku magezi gammwe, mumusalidde mutya amagezi, tukoze tutya, agenda kukola atya, ki ekiddako kyayinza okuzzaako. Story bweto wetambudde mukwano, tulinze magezi gammwe ge mutuwaako. Temwerabira ku subscribinga, temwerabira likinga, commentinga. Naddala comments ezo tuzeetaaga nnyo kubanga mwe tugenda okujja kiki ekiba kivuddemu mmwe. Bweto wenkomekereza, mweraba. Nyondo Media, yes. Actually, nze nagenda okutegeera Nyondo Media. I knew her from, I don't know, from Vibes UG, I would say. Muntu omu agezaako okuyamba community y'Abannayuganda abali wano. So, avuddeyo ne company eno. Omanyi okuyamba bw'oyagaliza otera okufuna. So, avuddeyo ne company eno. I think it's our time now tumusupporting. Akole ekizigo kineno. Just ekyerusa bwe tekukwerusa tekyerusa naye kikuyambako omusana mungi waneno. Chegeera kikuyambako kubanga kaskini kikakumya mu light condition eyako kennyini gamba nova waneno nodde Kampala nga tebakujerega manyi bamanyi nnyo tuzalawe kampanta abasama aba Abu Dhabi Dubai bavayo basiiwuse so kakigolinda ki jangu efunira akazige wa Nyondo eyawakayise Nyondo Glim enamba z'essimu of course kweziri so wano gikusomera waneno eri noti 524 munana noti 778 ya nje tuwagire sister waffe yagezaako kikuba ayambe n'abaana. So let's come and give back. Josh Likings, we sign out. Nyondo Glim tukukumira ku mulembe. Abantu b'Dubai na Abu Dhabi mukuliko omwaka kanda bansumbo wakanda bampoleza abana ati shiri vexi no shatani promotions bakutege kiti ekivula kisokete ddala mwiweyi Dubai na Abu Dhabi jebatumye sitaji kengizi ugambye empologoma 3 kusitagemu kuno muliro tekibanga wa mujja twayoze nga twekulisa omwaka omukadde omwaka tegumalikako bangi bitwali nabo gabafuuka embuyaga ugambye kabako kididi nesenga sepanga wewera era babetegekadde defeating inga ya kafecha kwanzi wano ku Legends Chelsea Bar ne Dubai okuyingira Golodi ndira mu 10 Platinum ndira mu 15 Diamond ndira mu 2 abange mu bakakase andikididinga 11 tuli awo Dubai wenyini nyini sente nina njagala mukazi benzina nayi negedede Abu Dhabi nga 12 mutatu digide omulala abakomajika kutaka ngenda kubera bachaliba nga be Dubai get ready ennaku z'omwezi nga 12 February ena kubera Abu Dhabi
ate gwani nawe bakakase mugenda kulaba abaana batyabe enkumu musenyu tuli awo esatwa ku Chelsea Hotel ekifo bakiyita Legends Bar ebinyuma binnemettewo Wamulikira nga 12 Februari zikirire paka Abu Dhabi ate kulaba kuchakala kudigida kukesa bude abadubai na Abu Dhabi mwe chuwakitwa Uganda Airlines Friday Crane Pearl of Africa Bombo African Restaurant JP Beauty Life Siba ya Kago Zainabu Aziza Nyondo Kurimu bitegekeddwa nakafuro mu kutegeka abatalimba Shimi Events ne Satanic Promotions